Yes, copy the poor husband. He got a car, Mukazi, a Muluma, eh? A better net of Santa Lava, as a Vawalo. One of Siva, well, the Jalenuma, the Sayon, and I don't come on. But now go get no good room because of you. Alaviechi, to know the Alaviechi, Mokasalaviechi, Alaviechi, Mama. Omukasaina jalabi tunulira wetegereze omusajja akitidde akapande kalika emitwalo etaano egy'obuwanguzi ku muwanguzi era nga n'omukubazigaba wuno atuuse tunuulira azigaba bwe wagula olya ssente nja kukuma omuntu ze ssente njazirya kyekyo otuwonya ogwavu mama laba gwe balese namunne ne babata kale gutandise namunne w'omuwangulira etaano tugenda nakyo basi esooka yiyo obuwanguzi sanandise okwekweka omuwanguzi namuwa wan namunne tazunze kakati wano sikopi aba awaga kyekyo yeze jabalagaze tulira gwe kunyoka bubi nnyo kyekyo namuwa kakati sikopiga bw'obimanyi engumbi emu emumaze okubanga takyategeera bifa ku nseera wuno kanzunzu naye era nja kudda namunne kyekyo nze nabagamba tewali ansobola nja kutta omuntu wano eno mwepankapanka ssente zange sikopi akyaliwo okyanjagala kale katulabe ne babata ogwokubiri kyekyo kumbe sikopi mulogo yaloze namunne amuloze amuloze maama namunne eddogo lyakola era teyaddamu kutereera tunuulira okubala gumu ebiri esatu nga sikopi tawangudde namunne tebamuwangudde maama namunne bamuwangudde era nga sikopi otwogeragaze ne ssente saawa ya selebulationi